Yes, mukasi akatugaya kubatolekera ekyatulese akawungezi k'olwaliro ate nga nagamba isola bayo boy VJ Junior the incredible Ava Chalima never equally ate nga nabagamba Shafik for Service Center akutuusaako spare w'amasimu namwe abakanika amasimu yabaletedde gadgets ziri eza technology w'ekika ekyawaggulu kamala ate nga nabagamba Montaro College mukasi technology and game masomero nga bagamba Riders Films bakutuusaako sema gye tulekedde Newman Ferala nayo begasi w'omwaka wungezi k'olwaliro mukasi akano mukutandika tulina gye twatandikira ninga ekyaliwo waliwo otawo olwali lugenda maaso buli kyakola n'akwate kubona yeesika aba agenda okakana oluggi lw'eggadde kasema ke tulekedde bakayisere tugenda kuba tukinyonyoka ono yagamba nti tekigenda akola wegwe tutandise naye agenda maaso n'okuba nga ayogera ne pata naawe ku ssimu yamugamba omanyi waki tekigenda akola lwansonga bino obyogero oyagala kutereeza ki ekiganye masekati gaffe yamugamba kikyolowooza kye tulimu kyonna kye kiri sigenda kugamba nti tuli masekati ga relationship nga ddala mutuufu nze nteekamu amaanyi ekyewunyisa wiikendi okubidde amasimu emirundi ng'esatu mirundi emeka gye nkugambye kono of era oŋŋambye nti obeera okola lwaki tonsindikira ka message at least n'ontegeeza nti naawe ondowoozaako kwegamba kino kiringa ekiraga nti oba osanga si kyaliyo gy'oli naye ate nakulabulamu ntandikwa yabona nagamba tekigenda kubeera kyangufu okubeera mu long distance relationship ekitegeeza nno nali ndowooza nti oba osanga kikyamu tujja sobola okubeera okewatali physical contact ekitegeeza ebyokunkwatako bye bikuluma nedda sikukwatako kyokka wabula buli kimu kyonna gulinga atakitegeera yamugamba nkitegeera olw'okubanga tonaba kuneggalamu kikutta yamugamba siagala totandike kulowooza ebyo kandi kuno nyamba lisingezeeko okulaba ebisa by'omu maaso mu relationship gye tulina masekati gange naawe kubanga ekisookera ddala oba tosobola kuntegeeza siraba nsonga lwaki tuyomba lwaki Grace ekituyombya olw'ensonga ngezaako nga bwe nsobola mbe nga saawukana naawe olw'ensonga nkuyagala kale nze kulaba ngezaako nga bwe nsobola naye okimanyi nti mu nkomekero y'olunaku bwe mba sikulabyeko bwe tuba nga tetwogerezeganya then kati ensonga ebeera yaki okubeera nga tuli mu mukwano anti ofukosi era mukwano gwe gutukuuma mukwano nga sikuwuliza sikulabako sikwatako ekyebuzibu onjagala kubanga singa obadde onjagala lisi wandibadde otekamu effort gye nteekamu kono ofukosi nkuyagala omanyi bwe buzibu nze bwe ndaba ekituufu kiri tewakyaliwo mukwano masekati gaffe ekyo naawe njagala okikkirize sikitegeera sikyasobola kubeera mu kino kubanga relationship siraba wagyeraga okyegera Chris yamugamba either okwateko bonojja enkya oba siki ekiri masekati gange naawe kye sikyasobola kudefine nga kiggwawo yamugamba ekyo sikyabwenkanya naawe sooka ompeemu akadde weeraba Grace sigenda kwekooya funa obulamu obusufu kino tukiyite tuleme kikaka leka kikaka nange neme kikaka go ge mazima ono yagamba tufudde n'asooka ateeka wansi essimu n'asigala ng'abirowoozaamu ekituufu kiri nti waliwo akaseera wooberera mu relationship ne patanaawo ng'olaba gwateekamu effort ey'amaanyi okamala okakasa nti omaintaininga relationship naye nga ate gw'ogiteramu effort alabika nga ye ate atabiriiko ekintu ekyo ebiseera ebisinga kiruma kati baabazungu tebeekooyamu ekyo atlist akwatulira n'akutegeeza n'akugamba oba olaba nga relationship yaffe tekyali mu future siraba nsonga lwaki twesiba ku nsonga zino tuzite buli omu afune byakola lwakuba ne waffe bw'otandika bw'otyo mbw ate kirabika wafunye abakazi abo oba si kiwafunye abasajja naye waliwo weekisuukira nga relationship ddala mu butuufu mulaba mupushinge nga yo tekyalina gyeraga nga mukakankake okubaawo waliwo ebeeraawo nga eri stel tekyagenda mu maaso tekyadda mabega naye nga just eri bubeezi awo ne mutuka essira nga mwekennyini mwebowa mu ngeri emu oba endala gakaino nakya kye yakola yasooka n'akebera ku ssimu nagwe yali ayagala okukubira ayitibwa Eddie nga bagala Lucas wamu ne VJ Junior Splashes nga bulijjo Black Rider nanyini sema asookedde ddala
nabagamba ku mutimbagano gwa muno waaki mpozi ng'ogasseko ne Ronnie's Entertainment so distributor fashikanibwa ku Easy Plaza ku Entebbe Road awo era yabutuusa ku ba agency baffe ab'enjawulo kuba mu bitundu ebyetoolodde eggwanga Uganda. Nakyo yakwate kubonaka mu gaali yajja najja ng'asembera mpolampola nga bagamba Ruth Chan yakwasaganya enguluko gye tunaawulira mu sema gye twolekedde Black Rider yakagatagata. Lengera nga bagamba Samuel Pierce yali director of photography, Lucas A. Ferala bamu ku abo bateekeramu ddala ensimbi, Manuel Adam ng'ogasseko ne Ami nabo tebaabula ku mukolo, Louis James Black Rider ne bakafulumya mu butongole nga bagamba Black Rider yawandiika olugero lwa sema gye tulekera teyali director w'okooteko. Gagenda mu kaseera kano nga tuvuddeyo nakyala yaka mu gaali najja ng'asembera kataako onoona abadde akajjuza owaayi nono yamwekanga gwe nnyabo wangi yamugamba olowooza okola ki konoosonyiwa okimanyi nti obadde onkonye konoosonyiwa simanyi obadde ku ssimu kituufu mbadde distracted nsonyiwa maaso gakumire ku luguudo gwe musiru gwe naawe jakomekerera okwonya abantu babwerere getting serious. Mukazi watu nasese ndabirwamu n'ebirowoozo nkuyanja yakwate kuba jawulugumya akafwanga lweko gwakubira mami ngenda kusaba ekibasoboka kwata essimu nkwegayiridde kwata essimu nagwe yali akubira essimu naye kyabikoolya essimu n'alimu ogikwata kimanya talina kyakola okujjako simbula obusimbuzi yatandika eggaali era bw'atyo n'avuga najja ng'asembera paka ebbali gwe tutandise ng'ali ku ssimu n'omwagalwa we era bwe batyo bafunyemu obutakkaanya naye nga kirabika oli yalabika abikooye. Waliwo abantu ababeera mu relationship kwegamba nga banyumirwa idea y'okubeera mu relationship naye nga tali willing kuteekamu effort kulaba nga relationship eyo ebeera productive. Biseera ebisinga kiruma ate kinyiga nnyo naddala ku oyo bambi abaafuba abaakola buli kimu kyonna ekyetaagisa kitwandiise okuteekamu amaanyi okulaba nga relationship eyo alisi eraga nti eri productive n'ekirala ng'eyinza okuba erina future. Nakyo yakwate kubona jerudda ebiseera ebisinga ate ababeera bwe batyo baba takiwabudde oyinza okwekanga nga ate waliwo ekintu ekirala ekiba kyamuyingira mu bwongo ekyamuleetera okubanga abeera diverted n'alaba nti yes relationship eno weeri ayinza okuba tagirinaako buzibu naye ng'ate awulira takyayagala kuteekamu so much effort ng'awulira kati ayagala kuba walala wadde naye nga tannabakakasa nga tannaba kubeera tannaba kusalawo akyali undecided. Yajja bino byonna mbibagamba olw'ensonga njagala mwekanye kaseema kano mukalabe musobole okategeera n'okanyonyoka. Yajja n'akwata ekkubo n'ajja paka erudda waliwo amaka ge yatuukamu era bwe yatuuka ebbali ekyamwewunyisa agenda okukwata bw'ati ku mulyango nga weggula kati ebbali waaliwo mawube David yegwe nti yenzi ogamba ki Grace? I saw Ed and Liv walk the dog. Yali abuuza oba gye bali n'amugamba nedda n'alabye Ed ng'ogasseko ne Liv nga bafulumye n'embwa bagenze kutambuza mbwa. It's bad. Wabula n'amugamba naye bibi. Wangi? What's bad, David? Biki by'ogamba ebibi David? Jasi nyagadde kutegeeza nti bibi. Era bw'atyo mawube n'akwata ekkubo n'agenda. Yasalawo yeeyongere naye ng'amutegeezezaako. N'amugamba nti gwe ky'omanya si birungi bibi. Ono yakwata ekkubo n'aggulawo n'ayingira munda. Bwe yajja munda abaawano baabaddaze okusisikana abamanyi tandika okoola halo n'asembera mpola mpola maka gano agamanyi
Oli amugambye nze nasembeyo balaba nga bagenze kutambuza mbwa. Mawube bw'amugambye nti bye nasembeyo kutegeera nga bagenze kutambuza mbwa. Ono yajja paka munda. Hello? Najja ng'akoola hello. Ed? Edi. Abali wanasooka awuli abatiguka waggulu eyo. Wulidde abatigukira waggulu eyo. N'asigala ng'asembera mpola mpola. Yajja. Yasembera asotya. Mugambye tewali aliwo naye. Bina engeri gye bimukanzeemu. Anyone in? Abuuza oba aliwo ali munda munnange. Ziba tezeewose agenda owuli akamaguja. Polly, little cutie. Kayitibwa kapoli egwe. Maguja akakwate kuboneka jja waali. Gwe poli sole ki? N'asigala ng'asembera mpola mpola yajja. Hello? Abaayi alo. Is that you? Waliwo yamuyita Grace simanyi yegwe. Atofaayo kanzije wansi eyo. Oli amugambye nti oba yegwe Grace kanzije tofaayo. Kali agenda okuza amaaso yasiekana wali agenda mu maaso n'okugolola. N'amuyita owaayi. Obwedda n'ayita ng'ono asirise tanyega. Genda okuza amaaso yamuyita n'agaana okumwanukula. Kyava amwesonyiwa. Surprise! Genda okuza amaaso. It's been such a long time. Anti munaye Grace akasi akabadde kavudutula kisembayo siekana. Nose yaawe. Wait, it's Ed's birthday, right? Anti leero mazaalibwa ga Eddie. Yeah, it is. Kansubire sitomeddeko nedda totomedde. Oh, Barbara, you... Kyava asooka amuyita Babula. Teweetaaga zigolola ezo. Naye ate mbadde n'atera okumala. Nkugambye zireke. Tozigolola zeesonyiwe. I'm off then. Ndowooza kaline bwe ŋŋenda. Yeah. See ya. Kale ndowooza ka wiikendi akalungi. N'ayitamu n'agenda. Grace, Grace ogamba otya? what are you doing here? Yambuuza ate okola ki wano? Obviously. Of course tugenda kujaguza amazaalibwa ago. Celebrate my birthdays. Shut up. Okimanyi seetaaga kujaguza amazaalibwa gange. Ono yamugamba agenda kuba yamukisa okwekwasa tufune ne ku byokunywa waayi. Labika alina gy'ava tebitambudde bulungi. Kakino mu kaseera kano obudde nga bwetoolodde. So how did you know I was going to be here? Kasooka muli wategedde otya nti ngenda kubeera eno? Too practical. Ate olowooza wandibadde ludda wakuba kati ekisooka muli bafumbo. You're here, we might as well have a party. Okusinziira nti oze tusobola oteekateeka kapati. Well, you better watch it. Nga bwe twateranga obikola mu biseera ebikadde. When she's had a few. Anti wandibadde weegendereza ono bw'anywamu omanye We'll ekituukawo. see about that. Ajja asobola okwetereeza ye bw'agambako ono si kiwa. Know what's up with David? Bane musooke mu mbuli ye oli mawube ki ekyamutuukako. Weird to me earlier. Alina ekigambo kyaŋŋambye ekinkanze. You know he's a witch. Okimanyi mawube ate kati oba omusuubiramu He ki? was eating flowers and he just kept chewing them. Yagamba luli namusikana sseba ali mu kulya bimuli bwe namutulira n'asigala ng'abirya. I think he's got a great life. I mean, Ebituuse nze ndowooza alina obulamu obusufu. it's benefits from the government and he lives. Takola afuna benefits okuva mu gavumenti kwegamba Oh, we live. talina kyabeerawo kimukooya. Olinga agamba nti okubeera mu relationship kikooya. You're not doing too bad yourself, Ed. Look at Naye naawe Eddie toli bubi sooka olengera ekifo kino kyakabi. your girlfriend. Who used Olina girlfriend omusufu Kamala wamunzibako yali kyali wange. Hey, Anti tusobola okuwaako amaguja agenda nakola byotya. to make your life even worse, Ed. Kwegamba osobola okwonoona obulamu kamboono bwe nti. N'akwateko n'ajjayo You shouldn't have. alina kye yaleeseko ono tewandibireese. Come on, open Ize wandisoose n'obikula n'olaba ki kyaleese bifu nga tonaba bigoba. Eri yakwate kuba gy'asobola okwekkaanya ekirabo ono kyaleese kyali waabwe. Kwata biri n'abijjamu n'asikayo engeri y'akabokisi. Ngenda basaamukawo obudde tusobole okugezaako kubanga tukanyonyoka. Wow. Genda okebera mu kabokisi yagamba kimu waawe. You know you're getting old when you start getting cigars for your birthday. We bituuse kakyebika ntandise okaddiwa bwe baba batandise kundeetera sigareeti ku mazaalibwa gange.
naye alabika wa bbeeyi The exact same brand that was used during Bill Clinton's presidency. anti yagamba nkuleetedde bulandi ezaateranga okukozesebwa Bill Clinton mbisabye ng'akyali mukulembeze leka naawe kyo kyakuleetedde aki kyanjawulo yamugamba kimu webale Happy birthday. mazaalibwa amasufu munnange okay kakati In tonight? ogenda sigali kyo kyolwaliro anti saani yagadde munaye bateganya Family, remember? Oh, tugenda sika nawo family gye tugenda osikane ojjukira Last week. twabyogeddeko wiiki eyise emabega Things can change, can't they, babe? enteekateeka zisobola okukyuka naawe ne tutagendayo Yeah. wamma ogenda sigala togenda genda sigala loli kirabika ada ayagala nakyala agende So how's your new job? kasooka omuli akalimu akapya kwe wafuna bigenda bitya it's not exactly new anymore. sigamba ndi kati mupya Toxicology. bangamba nti oli mu bintu bya toxicology forensic scientist Choice for a girl, isn't it? Not really. naye tolaba nga kyewunyisa omwalo okubeera nga oli mu forensic scientist oba sayansi I find it so fascinating. kubanga forensic science ebiseera ebisinga babasindika ne mwekanyazi Not mayiti all forensic scientists get involved in crime scenes. yagamba sigamba nti bonna ba forensic scientist babeera involved mu crime scene edda Just realised. osobola osalawo at least okola ebirala Lawyer baitha wenyina kyentegedde oli looya work together on a case. ate oli kirabika musobola okukola ku keesi mu embiriri Suppose we could. of course era tusobola We already have, oli criminal lawyer obviously, oba osanga twali tukikozeeko tomanya tuyinza okuba nga twali ku bulimu nga tomanyi binding. manyi mulimu ebintu byoteekeddwa osirikira nga tobyogera waliwo ekigenda mu maaso Right. nyaga owekaaja Prepping dinner. ndowooza kangende ntegeko ekyeggulo You know, I can always eat. Great. I'll let you. nambuuza oli muyala of course era nga bulijjo muntu yenna ategerekeko abeera muyala A kiss, babe. togenda kunywegerako agenze n'agamba nti ono criminal lawyer ate ekisooka gwe oli forensic scientist kiba kitegeeza nti ebiseera ebisinga state ng'ogasseeko ne forensic science bamanyi okwatagana So much. kati abadde amugamba nti muyinza okukola ku keesi oli n'amugamba tomanya tuyinza okuba nga tulina keesi gye twakolako nga gwe tomanyi naye nga keesi eyo nga bw'omanyi tetuteekeddwa kwogera bintu biteekeddwa kubeera munda muffe loli yakwate kuba najja mu kiyungu nekyabika simu esaabifu okubanga nakyagenda kubeera wano yabadde ayagala kagende n'okgenda yakwate kuba najja kutandika okulongoosa n'abaako ne byateekateeka mpolampola njagala weekaanye genda owuli abali mu kuwaya munda eyo mboozi ekuta amakerenda yabiwoloozaamu ekyamwaliiza okwatiko bajja asooka alumike yeebuuza biki bye boogera yagala wuliriza biki bye boogera ajje kulumika yajja asembera mpola mpola lengera baabo bawulira boogera zibale zibuse essimu neevuga nakwateko bagenda asobola ogisiikana yajja nakwata akafwanga Hey, Lucas. ogamba ki lukasi Ed, happy birthday. ogamba otya yedi amazaalibwa amasufu kabulaazi ono kyali waakola naye Remember, you're only as old as the woman you feel. yamugamba nti okimanyi olina tambulya myaka You ready to come back? kati oli mwetegefu okwate kuba okomawo ku mulimu Yeah. Soon. ya mu bwangula ngenda kuba nkomawo tofaayo How's the Cardona case? kati sooka omuli ekeesi ya kadona etambula etya Well, Ah. signs are there. yagamba nti muna esaanyi zonna we ziri poliisi The public are all swayed by the celebrity. You know, same old drill. yagamba nti poliisi munayo erina okuziba amaaso okusinziira nti ono gwe tuliko serebu ate serebu nga bw'omanyi abantu Starts next week. bintu ng'ebyo omugenda mpola That soon. n'agamba naye tulayi egenda kuba etandika wiiki ejja Don't feel like you need to rush back. tiweetaaga kuwulira nga gwe yeetaaga okuddizibwa Ed, gwe ne levi musobola okumala akadde Yeah. yagamba kali Yeah. Look, I'll give you a call before the trial starts. ndowooza nja kukubira essimu bifo nga tebanna batandika kwesa musango yeah. Okay. okay sure tewali tabu Yeah, I guess so. But how about you in the countryside? Oh, great. kati sooka ombulira eno munaye olinga ali mu kyalo Oh my gosh, you were wiiki eyise mabega tawalampa on the ensozi top of the mountain. banaye singa walaba ng'oli waggulu ku lusozi ebintu bwe biba bifaanana Yes? nkuleetera essimu nsooke nkulaga ebifaananyi olabe yamugamba ikisoke
sina buzibu osobola okuleeta n'endaba. N'asigala ng'atambuza amaaso mu kifaawo mpola mpola. Laba. Yasooka n'anyenya n'omutwe. Nga mbutuufu essaawa zino kyalowoozaako kiringa ekitakkiriza kyatakkiriza muli. Yakwata akakopo aba akaggyewo ku meeza ebirowoozo byatambula. Kati agenda okulengera kasonda wano ku meeza nga kuliko engeri y'omusaayi. Ate omusaayi no gulabika ng'oguli fresh. Isoko lindeko. Eno gukwatako bw'ati. Ed? Yalengera alingiza kyava muyita Eddie. Simanyi gwabadde alingiza. N'akwateko bagenda alabe. Bona enjaga weekaanye. Yajja asotya mpola mpola. Bwawulira aboogera. Wulira aboogera bali mu kafubo. Ebuuza bw'aba Eddie ng'ogasseko n'erivu nga beeboogera. Kiki ekibatadde mu kafubo? Grace! Kati yajjukiramu ebiseera ebikadde. Nga yakajja wano. Nakyala ng'ali ne Eddie. I think it's time for Grace to meet Polly. Ndowooza ke kaseera Grace asooka aseka ne Polly. Yababuuza Polly yaani. Ne bakayita Kamagujja. Dog, she's so cute. Magujja n'ekwateko n'esembera. Didn't you say she was adopted then? Tewangamba nti bajja adaptinga bw'adaptinzi. Got her from a rescue centre. She works like. Yagamba nti eno munaye yali family dog basobola gezaako bagijja ku rescue center. Been here ever since. Check this. Kwegamba bukyanga ekwatako bw'okujja abadde nayo kumala ebbanga. Ebadde teddangayo. Wow. Bino byali biseera bikadde. How did you two? Kati sooka omuli mwabiri mwajja mutya okusiekana. Kyogamba You teyagamba. girls to talk about. I was too embarrassed. Nali ndowooza kye kintu kye yasooka okugamba ko nomunaye nali mpulira nswala. Twali ku swipe. Very old fashioned. Waliwo kano ka Hey, look. dating application bakayita swipe. I've got friends that got married from them, you know. Can't say I've ever. Yali atya naye munaye nze nyina bakyali bange bangi abawasizza abakazi nga babajjako application yako ka swipe. It's like him are hard to find. Right. Manyi gaayo musuufu kati ngono kizibu omusiikana. I did. Ani yasooka osindikira munne message kono ze yasooka nakyayi yasooka. You sent a winky emoji. Nakusindikira ka emoji ono yansindikira ka emoji This akatemya. book he was reading. Something like Anna Karenina. Waliwo akatabo ke yali agenda maaso n'okusoma aka Anna Karenina. Wasn't it written by a Russian author, Tolstoy? Kawandiikibwa Tolstoy. mu Russia I had no idea. ayitibwa Leo. So cool. And he kept. Nze nali simanyi kiki kaliko just namugabugambi kali cool. That's just not for me. You got bored of him. Yes. Yagenda ne batandika okunyumya. Naye nga mutuufu alaba ono gaayo oba osanga tamusaana. Yali atandise okubowa. About him. Naye ate nazuula ekintu ekyenjawulo ku ye. Said no at first. Ne musaba tugende out nakyala n'agaana. But eventually. Of course era nga bumanyi abakyala tuba tukalubyamu ku nsonga naye different namaa n'enzikiriza. Come on, let me Soko gye. hear him. Jankulage rumu yo gyeri. N'akwata ekkubo n'amwetikka. Nakyala yazza amaaso emabega. Grace. Grace. Ono yamuyita. Hi, Kinfo. N'akwata ekkubo n'akomawo. Njagala kulaga bifaananyi bye nagambye. Took the chair and just threw it out the window. Kati baakwata ekkubo ne batuula ebbali ku meeza. Kwe kutandika okuwaya munaye nga bw'omanyi. Kyali waabwazze. Crazy, right? I can't believe he didn't get fired for that. Yamugamba nze ndaba ng'ekyobulala kyewunyisa okuba nga tebaasobola mugoba ku lwekyo. Babe, you used to really enjoy that, no? Yeah. I just, I couldn't afford it. Since Yali amubuuza oba akyavuga enfalaasi ko nedda. N'amugamba kijja kisa kubanga ekintu ekyo wateranga okinyumirwako n'omunayi sikyasobola kyafoodinga. I mean, Sente I zeetaagisa. felt really bad for the horses. Ate n'ekyana atandika n'okukwatibwa ennaku eri enfalaasi. Well, Si kyotegeeza. before we came along, they were all Omanyi nga tetunnabatandika zikozesa bye tuzikozesa zaali zirina eddembe lyazo. do. And they get whipped around by. Then eddembe ne tuliziggyako. What if? Kati ne batandika zisiba miguwa nga bazivuga mpaka. Watya singa enfalaasi ezo ziba zinyumirwa. Like it, for we know. Okay, Ed, Nga bye bazikola zibyagala. let me set the scene. Leka nsooke nkusetingire scene. So, Tugambe you're in the middle of this, oli masekati g'ensonga. Tugeze oli ku kisaawe ekinene. and you walk a few meters ahead. N'osooka otambula meters entono mu maaso. And there's this, Then kati bw'otuuka mu maaso n'osiikanayo ekinanka nga bakuteereddewo tolina bw'oyita kufuluma. you look behind you, Then n'otula emabegawo to the sides of you, n'otula mu masekati mu mbiriizi go. nga tolina woyinza kuddukira ng'oli masekati g'ekkomera bakwatidde awo. Kaakati So you get down on all. n'osalawo okkirire wansi ku maviivi gaana oba bigere bina. I get on your back and start smacking. Then nenkwatikuba ate nenkutwala ku mugono etandika okukusekula kibooko.
That's exactly my point. Anti ekyo kyegamba Enjoy that. gwani agambye nti sinze nnyinza okuba nga nja kinyumirwa wangi And all the smacking. ng'onyumirwa okusekula One he enjoys more. anti si nti buli omu asobola onyumirwa ky'onyumirwa. All I'm saying, nze kye mbagamba horses aren't suffering like you think they are. enfalaasi watya tezibonaabona nga bwe musuubira. To focus. gagaino bagenda maaso n'okwogera banyumya batudde wabula waliwo ali ebweru ayimiridde awo yeekaanya. Right. A guy is interested in the girl because he finds her attractive yagamba nti abasajja ebiseera ebisinga babeera interested mu bawala olw'ensonga babeera attractive. and gets her into bed. then n'akwata ekubo n'amukwana n'amutwala mu buliri. Isn't what he visualized from kati ebiseera ebisinga bw'amutuuka eyo agenda otuuka omweggala nga mu butuufu byabadde amusubiramu si bye bino byabadde alaba oba osanga mu pornography oba ki. romantic, magical feeling that she's seen in all the Hollywood movies. kyokka ate nekyewuunyisa nga ye omuwala apiikinze nga yenna awulira ali so romantic awulira omusajja omukwano gwamuwa gwegwo gufaanana bino byalengera mu sinema. Like the male protagonist from a rom-com. She'd lose interest really fast. omanyifu abasajja singa otubowa Neat. naddala mu nsonga zotuboyera ku buli ffe tudduka ebintu bitubowa n'owulya nga teweetaaga kubyesembereza ng'oyagala genda wala bunaayira. It requires a real connection. ate ebiseera ebisinga lyo romansi eba yeetaaga omuntu nga mukwatagana nga mukwataganira ddala. That comes from real life events ekyo ebiseera ebisinga kiva mu bulamu ebyemutambuza oba byemuyitamu mu bulamu tosobola kikaka. and personalities ebiseera ebisinga kiva mu personalities kiva mu bantu being together at the right time. ne musiikana oba tugeze ne muba nga mukwatagana mu kaseera The akatuufu. cheating while in marriages. era kyobulaba mulimu abantu ebiseera ebisinga abakola obwenzi mu bufumbo Fake. olw'ensonga abeera mu bufumbo nga buli fake nga bagezaako kwefuula bwefuuzi. Married then? kiba kitegeeza then tetufumbiriganwa tukireke bw'obanga yeyo narrative gy'oyina. So how long have you been together now? so kasooka muli mumaze ebbanga ki nga muli mwenna? 11. ndowooza emyezi nga 10 kono 11 11 months and 2 days. myezi 11 ng'ogasseko n'ennaku 2. This hottie right here is my true love since school. ono ye musajja kati gwe nafuna okuva ku bali be nali nsikanye ku ssomero kati ono ye musajja omutuufu gwe mpangadde naye. Have you told him about your secret? by the way wamugambye ku kyama kyo kino ekyokubeera mu nsonga zino I've not heard this one. ez'ekirizo. Grace? Grace naawe Anymore, is it? kati ebyo oyogedde byaki naawe obadde olina obyesikiriza weegenezanga nnyo munywanyi ogwo kyakize waka okutandika okubootera ebyama by'omulina mwekka ababiri It's my story. abanga ayagala ofuna engeri gyakwembarasinga mu masekati ga patanaawo ketonamugamba munyumize mbukano kagendako mu bintu by'obwalizo. kale I'd just broken up with Tom. nali naakamala okukyabwa Tom boyfriend wange. Asshole, right? oyo Tom yali katofaali And I had decided n'olwekyo nensalawo I needed to take a nti neetaaga nsooke n'ensonyiwa ebyabasajja break when I finally wanted to get back to it. neŋŋamba nti bwe naaba nsazeho okgenda mu relationship I wanted to date a woman. oba osanga kaŋŋendeko mu byekikyala The self-pleasuring thing had become. kubanga ne bino ebyokwemamaza nali ŋŋambiko oyo ebimbowa. so kati kye nakola Paid a visit to my local lunaku lumu waliwo kano akabaala akajjuddemu abo bannakyegijji head. yagendayo edi leka njogere. Do you want to hear the story? oyagala owulira sole gye nkunyumiza oba teweetaaga bw'oba teweetaaga yogera bw'oba oyagala sirika owulira Anyway, wamma ekiriwo. I was so turned on that night. mbutuufu bwe natuukayo Most beautiful woman. ne ngenda nseka naye omukyalo mbalagavu Drinks and flirting. n'asooka angulira ebyokunywa ne tudda mu kiboozi. To go back to her place. soka ne ŋŋamba waayi lwaki siteguka naye. And then when we finally got there, bwe twakwatiko bwe nituuka ewaka yampisawo paka mu kisenge kye ripping each other's clothes off ne with tusooka munnaye nga ffenna tujjudde obusigiri osegeera. And then we kakati nga tuli awo launch into what can only be described as nga tuli mu mbeera gye nsobola okugamba nti animalistic sex. hot animalistic sex. Perfect. buli kimu kyonna kyali perfect. Then she says, kati oyo omukyala n'aŋŋamba "Here, I'll be right." soko nindeko wano nzija Oh. anti wulira. Comes back wearing a so kati yagenda okudda nga sseba ayambadde A strap on. ayambadde strapon. strapon I'm to be the kwegamba nga yeesibye nga bw'onoogamba nti yeesibye bino bya artificial zubula by'abasajja. I was in a man-hating mode. ekisookera ddala nali saagala kwesembereza kintu kyefaananyiza musajja It, that I naye ne ŋŋamba waayi back to the touch and feel of a tewali kyakola kubanga ze kye nali njagala kuddamu kufiiringa nga mukyala omuntu asobola okunkwatako kwegamba ng'asobola otegeera omukyala bw'ateekeddwa okuwulira. so kati n'enguma
Ngamba why? Kangene nono. And she climbs off me. Senekali najja She straddles my face, n'asooka akwata feesi yange. jerking herself off, Omukazi teyatandika kwema maaza. saying to me in not so many words, Ng'agenda maaso n'okwogera bino bye boogera eby'ekisiru. thinking, Nga muli ngamba. this chick is Naye mbutuufu ono omukazi kirabika bino yeebya by'ayagala. brilliant. Laba byalimu. Mba nkyali awo. When all of a sudden, Ekyewuunyisa. entire face Feesi yange yonna. is covered. Nagenda okwekanga nga yakola kisooka ombulire yakola ki. It was a fucking squirt and strap-on. Yeah, Omusirowooza teyantamulija. the cheerleader who taken it from the entire football team. Kwegamba yasooka n'anjiira gwe ky'omanya liquidi. Got a strap on that can squirt. Sokoleke ng'ayambala artificial zubula ate kali n'amaana n'ayiwa It's liquidi. easier to wash off than real cum. Naye ekikulu kya byonna kyali kirungi obbijjako. Naye nga byonna biŋŋenze mu nviiri. When I got my snuggle, So kye nakola neesitulawo mpola mpola. I haven't seen it. Neekwata okuba omukazi ne muleka kuva olwo siddangamu mulaba. Nabyesonyiwa ne ngamba maama abirimu balina obudde. Ekirungi tosobola kufuna lubuto. Oba osanga yanikufunisizza olubuto. Bino byegambye bw'okyazanga kyaliwo n'atandika okweyogeza ng'ayogera ebyama byammwe. Reminded me I'm fucking. Weebale kunzijukiza mbu ndi infertile. Weebale kunzijukiza nti ndi mugumba. Ozambadde sikimanyi. If you're drunk, she didn't mean. Whose side are you on? Live otamidde gw'oli ku sayidi yani naawe. Genda okwate kuba omusika oli yeekyanga. Kakati gwe naawe. Kikuleese wano teekawo mbeera. Yakwate kuba n'ayitawo n'asooka akwata kamaguja. Yajjukiramu ebiseera ebikadde. I made your favourite honey cheesecake. Oh, that's sweet. Odi yali abafumidde ku byokulya. Bino byali biseera bikadde bajja ne batuula erudda ku It meeza. tells me that you're moving down to London. N'amugamba nti okusiya ku liivu kye yaŋŋambye nti ogenda kugenda ku sayidi mu kibuga Comfort zone. mu London. In death. Anti agezaako okufuna comfort zone. Well, that depends. Tiweerabira okujja okunkyalirako no kisinziira. Whether I meet a charming and handsome. Oba nange naasobola okufuna omusajja kweggamba. Oyagala omusajja nga Eddie. No. I think. Gasigambye alisi nsinga neetaaga asinga ku oyo. I wouldn't date me either. Nange sinyinza obuteeyagala It's my babe. Yeah. kubanga ninamu emize egy'okufuluuta n'ebirala. Well, I do too much ironing. Byali biseera bikadde. Ono atudde wano ebirowoozo bitambudde onaamutunuulidde. Yamutulira okumala ebbanga. Kyakola n'amaana akwate kubo n'asituka. N'amulekawo awo. Ku dayiningi. Oli n'akwate kuba asobole okwolekera agenda sika ne Nakya. Nakya yavaayo. Mu busungu obw'ekitalo Kamala. Ate kirabika bw'afuna ebimunyiiza oba ebimukyankalanya. Bayagala kumira makerenda kusobola kukakanya stress. Tuke bali agenda ogasikaasika nga wa. Ulira obusungu. Oli agenze n'amugamba nti weesiimye okubanga baakuyira bye baakuyira. Naye ng'ate tosobola kufuna lubuto towaka. Kyava amugamba weebale nnyo nnyabo. Weebale kunzijukiza nti ndi mugumba. Kintu ekyo kiruma. Yabeera awo. Yakwate kuba n'asooka ng'alina kyalowoozezza. Yajja bali modop n'asooka afunayo essaati ya bbaawe. Bw'agifuna n'ayitawo n'ajja ebbali ku buliri. Lengera. Era bw'atyo n'agikwata n'asooka yeenyigira awo ne yeenyoolera awo. Oli wano amulowoozaako. Baabo. Nabo bagamba Shafik for Service Center akutuusaako sipeya w'amasimu wano e Uganda. Ne bw'oba okanika amasimu yaleese gajesi ez'omulembe. Gajesi eziriko.
Kino mukasya kano ng'obudde bwetoolodde Lodi kye yakola yafuluma ebweru n'asooka afuna ogwataaba. Yasalawo asooka abeereko ebweru awo n'ogwataaba nga bw'atwaliriza obudde. Segereti gwe baamuleetedde ng'ekirabo ky'amazaalibwa yasalawo gw'abaako monta. Sikako mpola mpola. Abaali wanasooka awulira ebisaalimba. Gwe soka ne yeebuuza biki ebisalimbira awo. Ani ali mu bimuli? Uli n'ayitamu n'atandika n'adduka n'agenda. Ziba tezirebusa nakyala najja. Yajja waali wuliriza. So you enjoying the cigar then? Nkulaba ndowooza kasigala ke nkuleetedde kakunyumidde. Nkulaba okanyumirwa. Kanyumirwa. Nkanywa. Of course si kabi. I'm sorry about earlier. Nonsonyiwa ku bye njogedde wali ku meeza we tubadde tutudde. Don't worry about it. Kyo kiveeko tokyeraliikirirako. Does it bother you that she can't have kids? Tekikuteganya okubanga nakyatazaala. Sometimes. Ebiseera bimu kinnuma. Kosi nange njagala abaana. I don't like to think that far ahead. Naye saagala tekirowoozaako ssuka awo. Kuba isooka mukyala wange mwagala. Wadde mugumba. Simwinaako buzibu. Why'd you really come here? Ndiye mbutuufu ki ekyakulese njagala oyogera amazima. Obwedda kkubira essimu nga tokwata labayo. I don't talk about that. Ebyo saagala tubyogerereko wano. Okiwulira? Ed, there's something. Grace. Edi waliwo kyenjagala kuno sirika. Talk about. Saagala tubyogereko owulidde. Why are you being... Ngenda kusaba lwaki nawe weeyisa bw'oti? Nyina ensonga ze njagala okugamba kkubidde essimu nga tokwata. Someone listening. Olw'ensonga waliwo abawuliriza. Who's listening? Ani awuliriza? That fucking weirdo, David. Oli ssebo oli gw'olaba oli kataala. She said I can start the babysitting Kati job. yasooka n'ajjukiramu ebiseera ebikadde. Munamugamba Jenny yankubidde essimu n'aŋŋamba. You know they say it's bad for you to use your phone before sleep. Manyi bagamba kibi nnyo okozesa essimu yo nga tonaba kuyingira It's buliri. levels of melatonin and exposure to blue light. Ebiseera ebisinga kisobola ogezaako kuleetera n'endowooza n'obwongo okuziŋŋama. I see you exposed. Gwe nga siraba bw'obeera exposed. Why has everything got to be sexual with you, babe? Ni lwaki buli kimu kyonna ogezaako kiteekamu obukaba? I see you're in a better mood then. Anti nkuweebwe nkulabira mu muudu ennungi. It's your birthday weekend. Eno egenda kubeera wiikendi y'amazaalibwa go. Sandyagadde twogereko ebyate. Nakyala yajja. Is that Lengera. will you tell me to wait while we get the strap on? That story's really got into your head, hasn't it? Eyo story ekirabika etandise okwatira ddala mu mutwe gwo. Come here. Sembera wano. Lwodi ssebo nakyala agenze n'amusika n'ebweru. Amugamba nyina ensonga gye njagala okugamba. Boogera nga bw'onoogamba nti bamanyiganye on a personal level. Naye nga kyonna ekiri wakati waabwe. Ye n'oli omukyala omugenyi. Ate alabika tayagala mukyala wa kimanyi ow'ewaka. You do? Naye ng'ate oli yeyaze mukwano gwa mukyala we. Baabo. I want you to know, Njagala omanye whatever happens, kyonna ekirituukawo masekati gaffe. never leave you. Nze siri kuleka. Ekyo nkuwulira amazima siri kuleka. Bwe kawulira nti tali kaleka ne kasalawo kasooke kamusimbe kesiruva okwaya. Kakalino bajja njagala olabe. Kwe kutandika okugenda maaso n'okola omukwano mpola mpola. Yayitawo lindako. Nakyala ayinza okuba atuwulira. Anti we binyumira. Oba awulira awulire.
laba no poli bali wanaawulira ebikaaba yajja asooka yeekoleko eno mu kinaabiro baabano yazaawo akajje n'akwate ku baali tewasobola okwebaka oli tamuganyiza kwogera amugambe munnaye wano waliwo abawuliriza oli n'amubuuza baani kuona ekyo kimawube kidawudi kimawube kyebeka kimanyi okulumika emboozi yajja ebbali ng'atuddala n'asooka abirowooza birowooza alina nkuyanja kyonna ekigenda mu maaso kubanga oli amubuuzizza ddala mu butuufu ki ekyakuleese tewazza embu lw'amazaalibwa n'ensonga eyakuleese gyogere ate abadde atandika omunyoya n'amugamba sirika saagala oyogere nza okwogera nekivaamu obuzibu yakwata ekubo n'asalawo yerongoose gira ne yeetunu yange alaba akyali muwala muto naye tamanyi lwaki ensonga ebizibu bino bimwesombera tamanyi lwaki bimuteganya lwaki bimufuukira obuzibu tamanyi lwaki kyonna kyonna ekimusumwa n'ekimuteganya yeebuuza lwaki ye yajja era bw'atyo n'ayita bw'asobola okwolekera ku buliri ninga bwengabe bw'omutunuulira olabirawo ddala nti alina ebizibu bingi kwegamba nabyalowooza nkuyanja era yatuuka ekiseera n'apondooka olwakasiya bwe katuukira nga mubutuufu owulira buli kimu kikuyinze nga kyolina okukola okusobola okuliriizinga ennaku gy'olina ku mutima ng'ogasseko n'ebikutudde ku bwongo kuyiwa maziga zibadde ziri busa ate n'awulira ebikoona yakwata ekubo n'asooka mpola mpola wulira ebikoona n'asooka asituka mu ngeri ya kimpowooze n'awulira ebitiguka yeebuuza wulira nga abayomba simanyi bano bayomba lindako yajja asembera alabe ekigenda mu maaso wulira batiguka bayomba balinga abalwana genda owulira awulira ssa siza wano okumpi n'ekisenge kye naye nga essira gya ssa muganda wange yasala waggule waalabe kale ekyewunyisa agenda okugula nga tewali aliwo mpozi ng'ennyumba erimu ebitagaliramu kakendo mu kaseera kano aba yeebase ne wabaawo akonkona jjukira otulo twabadde twakusonda busonzi otulo yasonze tusonde teri abaagize agalaamiriza n'awulira akonkona asooka yeebuuza ani ayinza okuba nga akonkona kyamwaliriza okwati ku basooka asobola okulaba ani akonkona yajja mu kaseera kano njagala weekaanye kyava agulawo ebbali ngenda okuza amaaso no yamugaa wasuza otya munnange mane njagala Justin neetonda okusiya ku byekiro kyajjo kono kirikola nonsonyiwa
kusya nange ku binayogedde oba osanga byadde tebyetaagisa balina okwatika obaddemu ng'abanywanyi ziri ensonga zibeera nsonga ntono agenda owulira akaaba kyava mbuuza ate buzibu ki ensonga eriwo eri nti nekyebika tebyetaagisa kugamba tubireke It's about last night. bikwatagana ku byekiro kyajjo No. nedda si bya kiro kyajjo goge mazima Fine. just ndi fine saagala ofunemu kutya adde okweraliikirira naye We're gonna go for a walk after breakfast. Do you want yagamba tugenda ntambulamu oluvannyuma nga tumaze okulya ekyenkya wandiyagadde okujja otwegateko to? Okay. ndowooza ogera tusisikana wansi tokyina mbuzibu nti kaali n'akwata ekubo ne yeetola gy'asobola okweyongerayo Oh, Liv, yamuyita liivu I don't have anything to wear for the ekizibu ekiro nnyinza okuba siina kye ngenda kwambala mu kutambula kebera modropu yange mulimu ebirimu kale weebali n'akwata ekubo n'ajja modropu mugambye kebera tomanya oyinza okufunamu ekiyinza okukolera yakwata ekubo n'ajja neyeekebejja n'abaako akagoye kalengera n'asooka akateeka erudda n'asigala ng'agenda maaso n'okwekebejja mwalimu engeri y'esweta niyo n'agiyisaawo n'agiteeka pembeeni n'asigala ng'agenda maaso n'okebera genda okuzza amaaso n'alengera gamba kano tekayinza kunkolera yakwata ekubo n'akajjayo lindako agenda okuzza amaaso aba akeekebejja ekyewunyisa nga kaliko omusaayi kino kyamukanga kaliko engeri y'omusaayi yafunayo byafunye ebyangungu awo nassaako mpolampola mu magezi era bw'atyo n'akwata ekubo n'ajja ng'asembera mpolampola yajja erudda naye waliwo ekintu kye yawulidde mu masekati g'ekiro jaswa kubanga oba osanga tayagadde kiteekako nnyo ssira agenda okuzza amaaso yalengera kabaka ali mu kajjuza keera mu jimu wano n'asooka akapikamu magezi naye ng'alina oluusi olwamukuba alina entula gy'amutunuulira kwegamba entulo eri awo eringa egamba nti oba ki bwe yazza amaaso gy'alina kyane yeebulankanya era bw'atyo n'akwata ekubo n'atambula agende naye nga bafunyemu okwogera mu masekati g'ekiro naye ng'enjogera gye babadde boogera yabadde ng'eraga nti waliwo ekiri mu masekati gaabwe oba waliwo ekyaliwo mu masekati gaabwe ate nga kirabika nakyo atakimanyiiko. You sure you're okay? okakasira mbutuufu oli bulungi? Yeah, 100%. 100% ndi bulungi teweeraliikirira. So, you guys have got pretty serious. nkiraba kati mwafuuka siriyasi. I mean, that's a good thing, right? ndowooza ekyo si kibi Relationships go through. yagamba ebiseera ebisinga ebeera nga feeza abantu ebiseera ebisinga gye bayita mu relationship. Always the case. kono ka sekisi katandise okendeeramu bukosi mba mwemanyidde. Comforting to know. gwetebereza abantu ababeera mu relationship babeera mu bufumbo okumala emyaka 6 ng'olowooza obufumbo babutambuza batya. Feel like he's gonna leave me. ebiseera bisinga mbeera awo nendowooza oba osanga agenda kunde kuli agenda kunsuulawo ate ki ekikuleetera okwogera bw'otyo? And hard work it ekisooka musajja mugezi ate akola mukozi needs, and I'm just kwegamba asobola okufuna kyonna kye yeetaaga ninga nze ali awo okumubeerako obubeezi. I'm constantly trying to please him and ngezaako okufuna engeri gye musanyusa happy, you know. mbeerewo ku at least mbeere nga musanyusa abeere musanyufu. Get the impression that I'm always doing the wrong thing. naye ate ngenda nenfunamu endowooza egamba nti oba osanga bwe yenkola nkola bikyamu Then I just oba mbaako byenjogedde ebikyamu gyali. get this guilty feeling like it's all my fault. kwegamba mbeerawo nenfuna guilty feeling nga ninga alowooza nti oba osanga kyonna ekiba kituuse mu relationship yaffe obutakkaanya okuyomba n'ebisigadde ebeera nsobi yange. Destroys me. kimanyi kirina engeri gye kintuulako nempulira nga kinsaanyaawo. Making any sense? simanyi byeggambo bifunamu amakulu. Yeah, I completely get you. of course nsobola ogezaako bitegeera The thing is, Liv, naye ensonga eri wet live that you're also smart. ekyewunyisa naawe oli mukyala mugezi ate onyirira. Build your life around him. tekikwetaagisa bulamu bw'okubanga obwetolooleza ku ye osobola okufuna ekyokola osobola okubaako kyokola ku lulwo nga ggwe owulirikyanganya abantu aba Business. But I've got to ask. yagamba kino kiyinza okuba nga tekinkwata kuwabula niyagala nkubuuze kiki ekyatuukamu maseekati gammwe ababiri And kikyotegeeza banging, ekiro shouting coming from your room. nawulidde ebiwoggano okuva mu lumu yammwe He does some crazy workout before bed. ekituufu kiri nti asooka n'akajjuzaamu nga tanaba kwebaka. aya waliwo emboozi gye baali bagenda maaso n'okunyumyamu
nga mukazi wattu kwegamba afunamu obulayikiro okusiya ku relationship yaabwe mu masekati gaabwe ye ne bbaawe ng'alaba bambi omusajja akola bukubirire agezaako maintaininga relationship kati ng'omukazi ye alabanga ye atacontributinga enough ku relationship yaabwe kati ono amugambye tekikwetagisa kubanga obulamu bwonna obwetololeza ku musajja funayo byokola bireme kubanga bikulya ge magezi mbukamuwadde naye ng'oli abadde ayagala funa kwegamba ye agambye nti ne bwe musanyusa ndaba nga tekimala naye nga ate nandiyagadde abeerawo nga musanyufu nga lisi nyina kyencontributinga e relationship yaffe kakali bakwata ekubo ne bakomawo yabatunuulira genda okuza amaaso okulengera. Look, there's that freak again. Anti wono mawube akomyewo nateera ono mawube alabika alina kyanoonyaako bakwate kubo ne bajja ebbali amulengedde yuli mawube gambye mawube ono alabika alina kyanoonyaako akomyewo nateera okuncakaranya kati baasooka ne bakuzaako k'emabega Thought you were coming. I'm just heading out. anti munaye nabadde simanyi nti ogenda kwata kubo kujja naye Ed's inside. I'll see. oze kati yingira munda edi gyali nze kansooke network bino byaliwo biseera bikadde lunaku lumu akwate kuba okujja obba kyalira obula yasekana seyaawo akwate kuba afuluma alina gyalagako mu bunambiro kati n'amugamba ogira oyingira obere comfortable edi gyali bawange gyali so just be comfortable kanzije ngenda komawo kati nakyabwajja yatandika okuyita edi nakwate kuba yambuke waggulu n'asobola ogezaako musiikana manye ebiseera ebisinga amakaago ng'omukyala oteekeddwa ne waba mwami oteekeddwa ogezaako okubanga galina limits ne baba baseyaabo ne babeera bakika waliwo ebifo ebimu by'oba tolina bakkiriza kuyingira kutuuka kati okusinziira nti ono alina access ku nnyumba yonna bwe yakwate kubo najja nga omukyala mugambye get comfortable yayita buyisi najja eno waggulu waliwo ekisenge yasikana edi ali mu kunaaba bino byaliwo biseera bikadde lengera yajja yamusikana loli ali mu kunaaba loli agenda okuza amaaso nga kannakyala kali wano akamanyi kano jasika kafurendi ka mukyala we wabula bwe yaggulawo tekeesikamu wadde okudduka tekakolamu wadde okwekanga sebo katambula butambuzi bulambalamba ne kajja ne katuuka loodi gyali era bwe katuuka gyali ate olowooza waliwo ekirala ekyaddirira kaba kagenda n'akagamba weeyo nayenda waapi njo n'akwate kubo n'akasika kyava asooka akeeteka bulambalamba manyi ku nsi ya Katonda abasajja mu nsonga zino tebalowooza na bwongo ekyo tebakulimba tebalowooza na bwongo ate tebalowooza na mutima yakola bukozi ekyo ekiba kimujjidde ebisigadde ebiseera ebisinga babirowoozaako luvannyuma yamwesawo ng'amuteeka bbali nga batandika kubaako byebakola tewali kyebanyeze kiri awo kati mawube yali wansi ng'alaba lodi agenda okuza amaaso ng'alengera mawube teyanyega yamuleka n'alaba byonna bye yalaba ng'obuzibu ki bw'olinako ntomuwogganira gwe kyoba okola kwate kubodde munazika ngende njogere naye kyobula luli yamugamba nti ekyo kimawube ako kyoyogera kimawube sebo kyasama yasama nnyo kubanga yakimanya kyabalabako kanooza otegedde lwaki ono abadde amuwa amagezi nti obulamu bwo bwonna tebuteekeddwa kwetololera ku musajja alinga amugamba ntandika okufuna ebyokukola omukyala singa otandika okuluzinga focus ku musajjawo yagala gaana ogenda muluzinga kama mbaya nimbaaya Did you say something to Grace about? kubanga abasajja ffe twagala nnyo attention ne webala ya kisiru etya gwe oyinza ogirabanga ey'ekisiru naye akakatono koba okoze gye tuli kalina engeri gye katugugumula ne katulagadira mu butuufu omukazi kasi otandika okuluzinga kwegamba focus ku musajja awo watandikira okgenda ng'afuna abanamubeera ku kido Bachelor's button or basket flower. Yeah. katono yakwati kubona atula ne mawube I read books on British flowers. yatandika omunyumiza ku bimuli My local florist. namugamba mbadde simanyi nti omanyi ku bimuli kono munaye nasoma ebitabo by'abangereza ebyogera ku bimuli gwe kiki Say to Grace last night. kiki kyewagambye Grace ekiro kyajjo n'abalayo muli babiri ebweru kono tewali lwaki You've just been poking around asking questions. So I anti abadde alina byagenda maaso n'okumbuuza simanyi biki Nothing, didn't I? yeah, nkugambye sirina kye nayogedde nayo kiwulidde kono mpulidde teweetaaga kumboggolera David, David
I have to ask you something. nina kubaako kye nkubuuza munnange. I need you to tell me the truth. ate neetaaga ombulira amazima tonkweka. Onoosobola ogaŋŋamba? Of course njasobola ogaggamba. Today, Olunaku lwajjo bwe wandabye waŋŋambye nti ebintu bibi. Kiki wategeezezza nti bibi? Kiki wabadde otegeeza? Wasn't shouting. Owaayi mbadde sikuboggolera naawe. Voice. Lino lye ddoboozi lyange ekkakamu kono obadde omboggolera. Oyagala nkulage bwe baboggola? Do you want my shouting? Oyagala okulya eddoboozi lyange bwe liwoggoka? It's me fucking. Kati wano mboggoka mboggola. Totandika. Do you regret it like you always fucking do? Ogenda tandika okwejjusanga bw'obadde okikolanga. You're doing it again. Ozzeemu nateera. Try and make Ekyaki. me feel. Oyagala kundeetera kuwulira. Make me feel like I'm the guilty. Oyagala kundeetera kuwulira nti nze gwe gusinze. Nze ateekeddwa okunenyezebwa. Anti gwe okyogedde nze si nze akyogedde. I didn't say anything to your stupid friend about us. Yagamba sina kye njogedde. Kyali oyo omusiru y'atankola ebintu. Celebrate your I birthday. never asked Ekyamulese wano gesa kubanga celebrating birthday kono saamusabye. you dare start telling me how I'm. Tutandika kuŋŋamba mbu sisiima ku byokoze. Yeah, I support you in everything. Obeera wano nange nkusupportinga buli kimu kyonna ky'oyagala. Oyagala kubeera artist, wakkiriza okusoma piano emyezi 6, buli kimu nze nkikola, nze nsasula, nze nkola ki? Leka gamba mu tusisiima. Man. No fucking man loves a woman who'll do anything for her. Yamugamba nti omusajja owannamaddala ddala mutuufu aba ayagala omukazi aba agenda omukolera kyonna. Well, maybe you should have slept with him. Fuck you! Okimanyi nti gayi gye wansindika nakoma okusoma piano olw'ensonga yali ayagala kwebaka nange kuno busanga wandyebase naye ekyo nakyo ne kiggwa. Naleka famire yange ku lulwo. Do. Kati nze nandikoze eki? Get a job. Funa omulimu. did you see something? Awo omusajja abakooye nga takyayagala kulabako. Kubanga nawe waluzinga focus gyali kasi atandika ebyofuna ebyokukola agenda. Did you see David? Kiki waraba David? Did you see someone doing bad things? Oyina gwe waraba ng'akola ebibi? Kiwabadde otegeeza? What? Of course kono kiki kye waraba David? Mbulira. Yaza amaaso ebbali. Lori ali wano musajja wattu kwegamba ennaku gy'alina. N'ebizibu by'alina n'endowooza gy'alowooza. Alina ebirowoozo bingi. Nakyala yajja. Maze okwogeramu ne mawube. N'akwata ekkubo n'akomawo munda. Nabagambye kasise bakato jjagala mukekaanye. Mukawe obudde. Unagera kujja yasikana David ya mune wa Eddie ali wano. Kute ku mutwe. Funyemo obutakanya n'omukyala. What happened? Yajja n'amukwata n'amubuuza ki ekituusewo munange. Liivu aliwa? She's Liivu ali she's upstairs. ali waggulu eyo mu kisenge. Okay. N'ensooke mulabi. Ninga olabye engeri gy'amukuteko n'engeri gy'amubuuziza nti munaye ki ekituuseewo. Mukutteko mpola mpola. Nabagambye obuntu obulabanga obutono. Ne kasota omusajja kasatandika okuba nga takyabufuna ewaka. Todamu kubuuza ki ekyatuukawo. Gwe ng'omanya. Ate bw'aba atandise okufuna attention okuva ewalala. Relationship yammwe tesobola kuddamu kubeera kyekimu. Ne bwogezaako okuddamu okwagala okukiruka. Bwe mutyo bwe mutandika mpola mpola kagenderere okakananga Oh my God, Liv. ono yatuuke walina kyayamusika naye n'ebizigiro. We do this to you. N'amugamba sokoleka omusajja yakutuusa ku kino. N'abanga kuba n'otayogera. How long has this been going on? Soko omulira akubye abadde akugunda okumala bbanga ki? A few months. Kituta emyezi emitonotono. It wasn't always like this though. Era ng'agamba tekyali nga bwesikubira amabega tetwali bwe tuti To munnange. go out for meals and Twateranga ogenda ne tulyanga emmere. side. Ne tubaako gye tutambulira ndowooza owuli obuntu bwe baakolanga mu relationship. We're in love. Twali mukwano gwa namaddala nga mugolokofu. Couple, you know. Era nga perfect couple bwe zibeera obitegeera. He made me so happy. Okimanyi nti yansanyusanga yampanga essanyu ge mazima. And then Naye ate munaye oluvannyuma he started to take on more cases from what yatandika okugenda maaso n'okubanga abaako emisango gy'akola okuva ku mulimu. he just stopped caring. N'atuuka essira nga takyafaayo. Takyafaako. Doesn't even make an effort to talk to me anymore. Takyayagala kwogera nange kwegamba awulira. Exist in his life. Ninga takyali mu bulamu bwe. And when I would try to make effort, he Nga would bwengezaako okukola effort giving him enough space and Stop ng'alinga agamba mbu simu enough space kono lekeraawo. this.
is your fault. byonna byonna obyogedde mbitegedde wabula ku byonna si nsobiiyo. You guys, you shouldn't be together. Oba osanga mmwe temuteekeddwa kubeera mu embiriri. Not that easy, Craig. Why si kyangu okuleka omusajja? Lwaki? I can't live without him. Nze sobola kubeera watali musajja wange. I just can't. Sisobola go ge mazima. Sebona amagezi gamuwadde nti mwete. No, you can't. Sisobola ono yali agamba banjogeremu naye nti nedda. Found out. He would kill himself. Yangamba singa omuntu yenna akimanya okusya ku kino kyatuusaako mbu ajja kutta. Nedda naawe. What? Kiki? I hate him. Ekituufu kiri nti muyinako obukyayi. I do. Okusyako ebyo byantuusaako mu butuufu muyinako obukyayi. Tell me. What was I supposed to say? Lwaki wangamba ko nandigambye enkya kono oba osanga nandikuyambye. Mwamwinako obukyayi sigamba nti tamwagala wabula amwinako obukyayi waliwo okubanga omuntu omwagala naye ng'omwinako obukyayi okusyako ebyo byaba akuyisizaamu naye ng'ate omwagala. I want to get back at him. Njagala mwesasuliza. Njagala mwesasuliza. The courage to do anything for myself. Manyi mbadde sobola bikola nga nze nga sirina muntu asobola kunnyambako njagala mwesasuliza ge mazima. What do you want to do to him? Kati oyagala mukola ki bwe oyagala mwesasuliza ki kyoyagala okukola gyali? Tulabe tuteekewo enteekateeka tulabe engeri gye tusobola omwesasuliza. Kati ebiseera ebisinga no esiteepu kyemugenda okulaba ekiddako eno siteepu abakazi bagikozesa nnyo naddala nga amaze okitegeera nti omusajja go takyasobola kumuzza. Kino ekiddako kye batera okukola. Laba. Ono yakwate kuba gyagezeko Sikana Road waali. Musikana musaatu ali maziga. She okay? Ali bulungi? Yeah. Yes. Fine. Ajja kubeera fine ndowooza. Ajja kubeera okay. She tell you what happened? Yakubulidde ebyatuuseewo. Yeah. She did. Yabiŋŋambye. Nŋambye ebyatuuseewo. Look, Labayo. we've all been having a hard time lately. Manyi akaseera akayise emabega tubali tufunamu obuzibu. Yeah. Nze bale ndowooza tufunemu ndowooza akawungeezi nga kaffe tunywemu ffenna basatu. Just love her so fucking much. Ekyewunyisa omukazi oyo mwagala. Ekitenkanika. It's me to see her like this. Era nga kinnuma omulaba ng'ali mu mbeera eyo. N'amukwatako n'amugamba of course nkimanyi. Era nkitegeera nti omuyagala. Laba. Everything's gonna be fine. Yamugamba totya. Buli kimu kyonna kigenda kubeera fine. Era kigenda kubeera okay. Kaakali n'akawungeezi. Yamusabye basooke bafunemu ndowooza ekyokunywa bafunemu ng'ab'omukwana awo. Lori nga bamufune akadrinki ng'anywa. Why don't you tell us another lesbian story? Naye lwaki totunyumizaayo kasoora akalala ak'ebya biri bye watunyumiza? Do you know why? Omanyi lwaki? Why? Lwaki? You two can create a new Kubanga ndaba mwe musobola oteekawo kasoora ate akabi. Dreams, Ed. Ebyo by'oba ovaako Edi naawe. By'oba ovaako. Aha. Let's play a game. Ono yagamba tuzanyeyo akazannyo omanyi njagala nnyo emizannyo. We're gonna be blindfolded. Naye tugenda kusiba akantonotono. He's gonna dance with you and you. Omu kufa agenda kuzina naawe then oteeba ani gwozinye naye amazina kuno mutandika ate yani aganye. Ye only man in the house. Bagenda musiba akantonotono. Okwate kwegamba omuntu azine naawe omukwateko oteeba ani gwoli naye. Yakwate kubo n'amusiba akantonotono. Laba. Era bwatu n'akwateko bwe n'asooka awuuta kadri leete giraasi. Balina kye baagala omutega. N'asooka amuteeka ebbali. Gwaba agendayo. Obadde ki? Jangu. Kati yakwateko bwe n'amuzizika seyaawe. Of course osobola okwa-identifyinga kubanga kati oli mutono talina kabina ono munenenenemu alina akabina. I don't mean the ass. Yagamba Katonda we sigamba katofaali naye I mean, I've got no idea. sigenda kulimba ono ye simumanyi. Naye nga amutegedde eno bwanyweza kuba akimanyi ono alina akabina oli talina kabina. You live. Ono ye gwe mukyala wange. Yakimanyi ono musiru amuzannyirako. Vaayo.
off! Kikubirawo gakya tomagira. Gakyaga wadde What did you tomagira. do that for? Ate kati onkubidde ki? Of course akimanyi oli alina akabi. Ate amusiriwalirako nti ono ye mukyala wange. I love this song. Kyokka bwanyweza. Kana akayimba akaagala. Waliwo akayimba akaagendako. Amwe muli bato kana akayimba temwakamanyako. Nakoona dansi bano we beetunuulira. It's your bedtime. Gwe ke kasira ndowooza oyolekere mu buliri. Ekiki? It's my birthday, so we can fucking dance all night long. Olwaleero mazaalibwa gange so ŋŋendako n'enguliko kiro kyonna. Let's dance. Kyava asooka ayita Kamakuja ke wamma poli gyantulye dansi. Bano bavueko. I'll dance on my Ye kali luddawa. Kirabe kati wali ayagala kulya nange dansi. Maguja teyagala mmwe temwagala nze kandye dansi. Yalya dansi bamwandi baba ataddemu biki. Kali obudde butuuka buziba. Rodi bamwetika bamuyisawo paka erudda. Nga bayingira obulinde nakyala. Juya yagambye nti ayagala mwesasuliza. Mbu okusinziira. Yasooka n'atuna agenda okulaba nga Rodi akubye obusingiizi. N'akwata ekkubo n'asooka aseetula omukono gwe mpola mpola n'aguyisaawo. N'agusuula ebbali. N'aguteeka awo. Maliza ogussaawo n'alyoka aseetuka mpola mpola. Yajja. N'akwata ekkuba gy'afuluma obuliri. Genda owulira yeekyusa. Badde kiye. Talina kwekyusa abeere wamu. Baabano. N'alyoka asooba. Mpola mpola kasooberere. Masooka kasanti Rodi otulo tumukutte. Yuno. Tugenda kuzaamu kasema akayitibwa Texas Chainsaw Massacre. Akapya ketugenda okuzaamu aka 2022 ketugenda okuzaamu essaawa eno. So kali kyengenda okutegeeza nti bw'oba omaze okulaba kakibakitegeeza ne ka Texas Chainsaw Massacre kwe kali ku mutimbagano gwe muno waki. Jessica noonye bunoonya. Nakyanga amaliriza okweteekateeka bulungi. Musaatu yeebase. Yagala kufuna ngeri gy'asobola kuyitamu magezi. Baabano. Ulede yali yamaze dda okusiba ensawo ye. Najja asobole okutandika mpola. Mpola. Kuzaawo akaggi. Kyonna kye babala Mukama yamanyi. Ninga nga tulabe gye kiggweera. Najja. Yatuuka ebbali n'aggulawo. N'ayita Grace. Grace owaayo ezuukuka. Took you so long. Gwe ki ekikuliisizaayo kono gyantugende. Gyatugende. N'akwata ekkubo n'asembera kwata wano. Mukwasa ensawo ne bajja bayitemu mpola mu magezi. Byonna kuyitamu magezi. Balina bye balinnyako awo ne bikaaba. Obuuza tatuwulidde? Simanyi. Bw'aba tatuwulidde then tugende. Ne basigala nga bayitamu mpola mpola. Daba bw'alinnyo baba alinnya ku biki olijjukira yakubye amazzi. Live. Yamuyita Live. Si kyokola. I'm just going to pee, babe. Ngenda kojoba baby. Dayo webake tofaayo. Bwagenda kojoba. Mugamba deyo yebake tafaayo. Lwe najjawo akaggi.
ishi ne badamu ne basoba batandike baba no bagenda kekeno nga bavuddeyo bakwate kubo ne bakirira wansi eno nga bakiride wansi balina enshawo namugamba kwate kubo gye luda waliwo kidambel nasaka etaala kati no gyakutire kubo okujja iwali seefu ya roadi yagamba ekizibu sijjukira pin numbers kati tugenda kukola tutya nze siina kyemanyi kino kyo saakirowoozaako then gezaako birthday ye kino kyena omukazi kasi atandika okulaba nga relationship mbutuufu omusajja waluzinga interest mu ye atandika kunoonya biki byasobola twalamu ewaka gezaako birthday yo genda oteekamu nga wakya Polly gezaako birthday ya Polly genda ogisaamu nga waggula kumanya nga ssebo yamukoowa ne birthday yakabwa gyakozesa kwegamba How much money is that? sente meka ye ezirimu Told you. nagambye sente azitereka wano eziwera kyetugenda okukola okimanyi Are we just going to walk out of here like this? No, of course not. We're not stupid. yagamba tugenda kudduka buddusi bwetu konera tuli basiru ajja kumanya lufa abamubye Come up with an excuse for us to get... wabula tugenda kufuna ekyokwekwasa What if he finds out things are missing? kati wati asenga akimanya nti waliwo ebintu bye bitaliiwo Then I'll tell him that we... njamugamba nti twayingiddemu abaakasumuluzo bajja gwe Figure it out then. kitegeeza ebintu wamaze ddo birowoozaako n'ekyokukola okimanyi baba bali wano baali beekwese nno kumbe kamaguja ke kazze kwegamba okusiya ku nakyala engeri gy'abadde ateesaamu alinga kino ekintu olede yakipulaningiredde onaamugambye kiba kitegeeza ebintu wabipulaningira dda bw'oba omanye ekyokwogera nekikyogenda nga batandika kwetika ebirimu ebyebbeeyi sente ezo baziguddeko awo ndowooza abaddemu n'emitwalo gy'enga-3 egya pawunda kati ono yakona ku dambel neeyitamu mpola nejja waliwo ebintu ebirala byakweka muno tusooke tulabe bino nabyo bikwate kuba dambel yagwa neekuba akabwa tufudde katonda wa dambel egudde neekuba akabwa ono agera okuzza amaaso okulengera ng'ate olowooza akabwa kamaguja ke dambel ekubye kamaguja ke kamaguja ka roadi kafudde nakyo yawulira nga kimuweddeko yagala nakuzza baransi tufudde katule kadambero kakubye maguja neefa yajje bali n'asooka za baransi yamugamba tugenda kukola kikati tusse akabwa k'omusajja ate okimanya akaagala kuno kandowooze olowooza ki We're gonna have to bury the dog. akabwa tugenda kaziika We'll leave before he finds out she's... tujja fuluma bifo nga tanaba kumanya nti akabwa kino kya busiru Seriously fucked up. essaawa zino tuli serious fucked up kati balina okatwala bakaziike akabwa bagenda katwala bakaziike tewali kyakkola bajja bwe batyo nga basima nga baziika akabwa kati nga bukya enkera ku makya roodi yakera mu kiyungu ebiseera ebisinga bali musaatu amanyokera mu kiyungu era ekimukeeza mu kiyungu kubaako ngeri gyateekateeka maliriza n'akwateko n'ayitawo n'asooka atuula pembeeni kati ng'atudde ebbali yasalawo asooka afunire ku mawulire ayiseeyiseemu amaaso nga bw'omanyeera ono ye yasooka okwata ekuba okuvaayo Polly! Walkies time. yasooka n'ayita akabwake mu byonna byonna byafaako afa nnyo kabwake yafuuka kyaliiwe kati n'omukyala takyafaayo oba waali oba taliiwo Polly!
Where are you, girl? Yakaita akabwa ono nawulira afa kubanga akimanya akabwa bakase ne bakaziika. Tatera kayita mirundi 3 oba mirundi 2 kali agenda okulaba tekajja. Kyamaliza okwate kuba agenda alabe kali luddawa. Yakebera eyo. You seen the dog? Simanyi olabide kabwa kange. Nedda. Sinakalabako. What's up? Something happened to the dog? Wesole kyembwa yange. I think someone broke in last night. Batubbye nno. You haven't seen Polly? Gwe tonalaba kabwa kange. I haven't seen your flipping dog. Sinnalaba kabwako naawe tonneesibaako. Oli aje mugamba kirabika baatuyingiridde ne batubba ebyo tebimulya ye ayagala kabwako batubbe. Yafuluma ebweru asooka akanoonyeeko bakaafulumye nejjukira kali ka house dog. Baakwate kubo ne bajja ebbali balabe ekikyaliko. Yuneena ayita Polly. Akayita kamaguja. He's gonna find it. Okimanyi nti agenda kazuula? No. Sikiwa. Tagenda kazuula. Tagenda kalaba nze kyensuubira tagenda kalaba. He's standing right next to it. He's gonna see the dog. Yagamba okimanyi nti ayimiridde we kali we twakaziise agenda kalaba bannange. Oh my God. Katonda watufudde bw'anaakalaba tuwedde. Kubanga akimanyi ffe tuli wano ffe tuyinza okukata ne tukaziika teri muntu mulala era bw'aba asyegedde nti kaziikiddwa ffe. Nekyebeka teyakalaba. Polly ndowooza yakyegambye. Kugambye tagenda kalaba kati akalabye. You've not found it. N'ekijjasi okuba nga tasobodde kalaba awo. Ono simanyi. Things and go. Tukwatemu ebyaffe tudduke. Sikiwa nti kano ke kaseera akalungi tugende. Ajja kumanya. Nze nfunyemu ekirowoozo. Tuteekemu engoye zaffe. Ng'akyali mu kunoonya amaguja ye fokasi eyo n'eri ku maguja ffe tudduke tugende. Kati baba bagenda roodi n'akomawo Katonda wange. Munyiivu maguja ye. Babe, maybe Polly got scared by the burglars last night. Ayinza okuba yatiddeyo okusinziira ku babbi engeri gye bazze n'adduka n'agenda. Oba baamubbye. I really don't think they came here to... Olowooza basobola okujja wano nga bazze kubba mbwa. Mu byonna ne babbamu mbwa. Oli nno kimuluma. Engeri gy'afaayo nnyo eri Kamaguja. Listen, Wuliriza. Grace and I will go out for a drive Grace nange kasooke twetoololemuko tumunoonye. if we find her. Bwe tunaaba tumuzudde then ko nedda tugenda ffenna. You should stay here in case she comes. Wandibadde osigala wano kati singa kakomawo mbagambye tugenda ffenna. Sooka olindeko ye. What's this, Liv? Zino ensawo za kirivu. Ye? Baba bakyali wano amubuuza ensawo. Bagenda okuzza amaaso mawube. Atolooza mawube teyadda n'akabwa. Kirabika yabalaba balinga bakaziika ye n'akaziikuulayo. Akabwa yakajjayo. Kati yakaleeta kafudde. Ono yaddira obusungu bwonna bw'alina obw'olukumwenda 9. Gwe naawe nvaako. Alina obusungu bungi. Kyokka ono amuleetedde akabwa ke kafu. Yamukakkanako. N'akyokka akuba ono. Yasooka n'akuba ono. Gasi ate olwedde amulinako ekinugu. Alina obusungu. Jjukira alina obusungu bw'obufumbo. Mukyala amunyiiza. Obusungu obwo bulijjo buli ku mutima gwe. Kati akabwa ke wabadde amalira ebirowoozo bye. Ono akaleese kafu. Ono yennyini amulinako obuzungu. Kati yamubba obusungu bwonna n'abumalirako naye era ng'awulira tekimala yali akaabye na munnakya n'amubba ekiti ku mutwe. Kati olwo twolekedde ekyatulese kavudde kwanjula. Njagala weekaanye. Livu baamusindise mune wa Grace baamusindise n'azirika. Agenda okuzza amaaso ng'alengera Eddie ali wano. Yamuyita Eddie. What's going on? Kye kigenda maaso Eddie soko mbulire. Ate ku byaki. Kati agenda okuzza amaaso nga musibe. Ate nga naye musibe emiguwa. Nakyala waali. Livu kye kigenda maaso. I'm being tied up. Lwaki onsibye emikono onsibye akabadi. Kyokka ate oli alabika tali okendooza baamunyweseza bidrinki nga mulimu drugs. Disappointed in you, Grace. Naye okimanyi nti Grace onyiiza. Talking about. Kiki oyogerako? What's wrong with Ed? Edi ate ki ekimutuuseeko? He's in a happy place right Gwe kyomanya nti oyo ali mu kifo ekyessanyu gwe tomulengera omulabako obuzibu bwonna omulabako ennaku yonna. Baamuteeddemu ndowooza amakerenda. You know, it's actually quite ironic. Yamugamba kyewuunyisa okusinziira ku profession yo.
ki when you came. omanyi olunaku lwajjo bwe wazze Found something that belonged to you. n'oyagala ogezeeko ogenda n'ebitali bibyo wagenda waggulu mu kinaabiro nasangayo enviiri I know how particular. nkimanyi nti Eddie eyo luumu tayagala muntu asaalimbirayo Not even I'm allowed to. nange kennyini sigendayo naye nasangayo enviiri z'omukyala At first, I told myself it mu was. kusooka ne ŋŋamba kirabika tewaaliwo kyaliwo But then naye my suspicion. ne ntandika osuubiriza So I heard you two talk. kati ate bwe nabawulidde nga mwogera ekiro nga muli babiri mu kafubo Shut up, Ed. gwe sirika Eddie nga muli mu kafubo gwe naye naye nga seeya wange gwe I njagala want to be with a woman beater. Ed. lwaki oyagala okubeera n'omusajja akuba abakyala okimanyi ankuba nkugamba nti ankuba kyokka ti gwe oyagala okubeera naye amugamba nti ndi lubuto lwe kibula abadde asanyukira nnyo ekyono okudduka ewaka nambuuza ekiki I'm pregnant. ndi lubuto Why didn't you tell me? lwaki tewaŋŋamba nti ndi lubuto oli lubuto tell you. nagezaako okugamba gwe naawe kugamba nti ndi lubuto yasituka Love you so much. mazima Do you? mugamba nti kuyagadde mbutuufu njagala nti ye labira ddala amulimba kuba oluyifakiyo n'atandika okweggunda kakalina omusajja kyabika bambi tamukwatangako tamukubanga yeggunda yekka yamuyita liivu And what? kati ki What are we going to do anyway? ye ki kye tugenda Run okukola off together with your little baby? kimugamba kyemwadde mu pulaani nga kudduka ogende n'omwana ani mu kusooka si bwe kyabadde What did you say? ogambye eki I figured you might have heard us talking last night, so I knew mulina kirowoozaamu nti oyinza okuba watuwulidde nga twogera ekiro nga njogera naye something strange. so ne nsalawo ngezeeko okuba nga nfuna lavrigi kati ne mbaako bye ntegeera It's David. bwe natuuka ne ntula ne mbuuza mawube alina ebintu bye yaŋŋambye byanneewuunyisa David. wano bwe yatula naye nga mbuuza ddala mutuufu ki kye walaba David olyoka oŋŋambye nti ebintu si birungi mu maka ago n'alyoka atandika omumuttotolera kati yenna kyalagamba nti bwe najja wano nali nje gamono nti ndi lubuto era bwe twali mu kafuboze naye nga twogera namanya nti oyinza okuba wategedde kati ne ŋŋamba kanfune nange kwensobola okwekwasiza ku saidiyo kati David yaŋŋambye ekituufu kiri nti omusajja gwe omuyisa obubi And the bino byowoggana ne weekuba n'okwekuba si yakuba gwe weekuba You believe that freak? oyo mawube gwe omukiririzaamu Even if you did, ne bwoba omukiririzaamu what are you going to do? kati ogenda kikolera ki Tell people that I beat. ogenda gamba abantu nti nkuba bba wange They'll laugh in your face. bagenda kusekerera Well, you see, I didn't believe David at first. yagamba mu kusooka David n'abadde simukkiririzaamu ekyewunyisa David omulabanga mawube naye mawube yali alikoodinga yabirikodinga era obutambi yabulaga nakyala musaatu bulijjo talina buzibu eri mukyala naye bukyanga atandika kubeera na mukyala kigamba bifo nga tanaba kubeera naye yalina omukwano mungi ng'omukazi amwaga naye omukazi bwe yamuleeta ewaka n'alyoka akizwa ati omukazi alinamu obuze yatuuka nga mubutuufu amwetamiddwa nga ne relationship awulira tekyasobola kgenda mu maaso mukazi nga bwe bafunamu obutakkaanya omukazi yeekuba awoggana kati obutambi obwo I nabukopiize believe the friend that I grew up with could do ningamba kale sobola kukkiriza nti kyaliwo gwe nakula naye asobola okukola ebintu nga bino ku musajja atalina musango what you would do, so I played along. nenjagala nabe ki kyoyinza okukola bino bye waŋŋambye mbu simanyi tumukole bwe tuti tukole bwe tuti But that nenzikiriza kumbe oyagala kukuleetera ono obuzibu I promise you, I'll never leave you. naye nkusuubiza siri kulekulira Give me your phone, Grace. soko mpe essimu yo Grace konera sigenda gikuwa mpe essimu yo kono sigiina kill me like you killed his. bwe sigikuwa ogenda kunzita nga bwe wassembwaye You killed Polly. wasse kapole kange
didn't kill your gwe dog. naawe sassa embwa ayondeka It's an accident. yabadde accident Here to rob him. anti kyabadde kirowoozo ekyo ekyokumubba tumubbe I trusted you. ekyewuunyisa kale nakwesiga I trusted you. nenkwesiga na buli kimu kyonna ekyange How could you do this? oyinza otuukera ku makya nontuusa ku kino yakwata akambe Him? kiki ogenda okukola nina musokolamu enjala n'asooka amugjako olwalo olusooka oli omukazi mukambwe He's got plenty more fingers, Grace. anti ayinako enjala endala Time while you figure out to tell me where your phone is. anti alisi wandibadde ombulira essimu gyeri Oh, this isn't normal. wano nga batandika okweyogeza munnayinze mu bufumbo emitima gyakaluba kakati onaamulaga nti yakoba omutima gwakaluba Where's your car key? gwe mbuli esimuzo ky'emmotoka gye kiri kebera mu nsawo yange bitu by'obufumbo bisetsa yamwokya Untie me. wamma gwe nsumulula asooke tukokye gamba asumulula n'akwata ekubo n'afuna gira bw'atyo kakkana ng'amufumise abala yagala fumita nakyala akambe kayiseemu ne kakwata Eddie musyaatu bambi Baby, stay with me. You're gonna be okay. yamugamba ngenda kusaba osigale nange ogenda kubeera oke nina ekikwasa ennaku musyaatu bambi omukazi yamwagala yalina omulimu nga gw'amaanyi n'asalawo at least okusijja ku ngeri gyaga mukazi we amuleeta ewaka nibukyanga amuteeka waka relationship yagaana okweyongerayo n'okutambula bufumbo bwagaana agezezzaako nga bw'asobola n'okutuuka okuba nga ayagala mukwano gwe oba okutuuka okuba nga havinga sex ne mukwano gwe olw'ensonga waliwo kyeyali abulamu oba kyeyali yeetaaga ninga sigamba nti yakikola akyagadde oba akigendedde wabula waliwo nga boonogamba nti waliwo kyo missing nga there is that touch you missing omukazi yafuuka ekirala yagala kubanga akontrolinga musajja kakati lowooza nno musajja wattu talugendeddeemu gwe nnyabo tonsemberera nange tonsemberera Liv, we don't have to do this. naye tetulina kukola bino yamusala noseyaawe enfanfwe yagala mufumita kabadde ki muyuzijja oluba ne bakwatagana baabali omukono n'asuula akambe gwe wanjagalira omusajja mazima kyali wange kuva buto tusomye ffenna esiwaani ku mutwe ayitawo ne kasooka kalambaalira eddali kabadde kafuuse ekyawalulwa n'amanya nno kati we bituuse alina okutandika n'ofuluma agende yajja agezeko sika n'eggaali genda otuuka ebbali kwata bwati ku mmotoka ebisumuluzi atolooza abirina yajja yakwata ekubo n'atuuka n'asooka agulawo erudda era bw'atyo n'ayingira yagala funa bisumuluzi agenda siika n'emmotoka atandike naye munnange gwayagala okuddukako kirabika naye nno tatudde ate olowooza tasituse takomyewo asituse akomyewo Gracie, Are you looking for these? simanyi onoonya bifungu
on next. kuba ku mutwe toka akafumita mu lubuto kamukuba omutwe nako nno tekawulira kafumise mu lubuto ne kajjayo akambe kuba bokisi ku mutwe banaye tekawulira kubye bokisi ku mutwe kakyasituka naafuna ebisomolozo kakana atolooza tebesonseka buli omu kye yali akuttaawo mbonambiro besonseka abeefumita buli omu kye yali akuttaawo era mpola mpola bwe batyo bayitawo ngeri ya kimpoozi ne bayitawo ne bakkirira mpola mpola basikondoka bakaaba paka wansi pakatale katonda wange era basikondokamu ensikondoka ziizo kakana bakutuse bombiriri ne Lodi Musaatu bambi yali Saalumanya mu nsonga zino yali Innocent mu nsonga zino bakuzaako emabega nga bambi bakamanyigana olwo bakeekwana mukwano gwe yalina erina kyalo omukwano masekati gaabwe gwali mungi gwali gwa kika kya waggulu okuzaama era lumu abaali wano yali ku message nambuuza ko nono kyali wange Wants to meet you. ayagala kusika n'akulabe namugamba nyina omusajja nafuna omusajja ati mbulira ebimukwatako kale webitwe bibadde akurayo bwe kati bwe kabadde kansubire banaye mufunyemu ekyokuyiga zekyesobola obakuutira era kyesobola ogezaako bategeeza ku nsi ya Katonda okubeera mu relationship kiba kitegeeza onoonya ssanyu okuva mupata naawe mpozi naawe okumulaga essanyu ne bw'otuuka ekisyangu olaba ddala mu butuufu essanyu terikyali masekati gammwe nga ne bw'okola otya you are just forcing ekintu ekitakyasobola gezaako okubaako gye kiraga ekitakyalina future. It is okay okera ku makyano gamba pata naawe naye omanyi ekituufu kiri nti kirabika tetukyasobola gezaako kugenda wala kirabika tetukyasobola gezaako otambuza relationship eno era gye bulaga maaso tejjasobola gezaako kubeera productive. So kati ku lwange nze ndaba kijja kusingako senga tukoma wano kumwe ababiri kujja kuba akalumizibwa but in the end ajja sobola gezaako kitegeera lwaki obeera mu relationship ng'olaba yakukaka bukasi nga temukyali ssanyu lwaki Mukama abankumire bye bibadde ebigambo byange olwaliro mweraba.